Nkwaniza nyo nate mukadde kano we tukutuusizaako alipoota y'embeera y'obudde nga tukolaganira wamu ne UBC TV. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba yeyongedde okukendeera mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era we ziweredde essaawa essatu ez'enkya ya leero. Lira yabadde ewezeza millimeters 5 n'obutundutundu 2 so ng'ate yo mu ggulu lwafuuyiridde. We tunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera eby'okumakya biraga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi akasana akakedde kwaka. So ng'ate mu biseera eby'olweggulo tulaba nga ebitundu ebyo eby'omubugwanjuba bw'eggwanga lyaffe obudde bubadde bwa kiddedde. Byo ebifaananyi ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa biraga nga omukubo gw'enkuba gwongedde okuseeseetuka nga gudda mu bugwanjuba bwa ssemazinga wa Africa ekireetedde enkuba okukendeera mu bitundu ebyo eby'eggwanga lyaffe. Katunuulireko ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera eby'okumakya. Tusuubira ebitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale okubeerayo n'oluwandaggirize so ng'ate ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti akasana kajja kwaka nga bwe kakubaakubamu. Embeera eno esuubirwa okukyuka era olweggulo tusuubirayo olufuuyirize mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era ng'ebbugumu mu kotido tulisuubira okutuuka eddala ku degrees 3-1. Kampala n'emiriraano tusuubira nti ebbugumu lijja kutuuka ku degrees 28. Ate olwo yo mu nsozi ez'ekabaale tusuubira ebbugumu okutuukira ddala ku degrees 25. Byo ebibuga ebiri emitala w'amayanja tulabye ekibuga nga Lagos awamu ne London tusuubirayo enkuba okutonya kyokka nga eneetonya mu Lagos ejja kubanga erimu n'okubwatuka okweggulu. Olw'ebbugumu mu Johannesburg tulisuubira okutuukira ddala ku degrees 3-2. Ebyo bye tusobodde okugira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde nga tukolaganira wamu ne UBC TV n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu okutuusaako embeera y'obudde.